ku bintu bingi naye nabo bakola bulungi yanjawulo kubanga bwe twali mu parliament y'omukaaga fe twali abato nnyo abasinga bali bantu bakulu abakuze twalina musajja katugambe nga Abu Mayanja Mayanja Nkanji twalina omusajja abasajja baliyo abakulu ng'olabira ddala nti no bakkakamu bya demokrasi babimanyi twayiga nnyo ku abo kubanga nasoma nali nkyali ku primary nga nsoma Abu Mayanja mu civics yali prime minister wa Buganda naye kati nagenda okutuula mu parliament nga ntuula ne musajja bwaita Abu Mayanja Mayanja Nkanji mu parliament ekyo kyakulagira ddala nti nno twayiga ebintu bingi nnyo naye bwe ntunuulira kati enkulakulana waawe tuvudde waawe tuli kati palamenti eno esinga yabavubuka abamu bakava mu ssomero tebalina experience naye nga bajja kwiga nga bagenda nga bayiga era ndabira ddala nti no opposition nayo erina abantu abakugu naye bw'otunulira kuba palamenti bitaano mu bamemba bali bitaano mu 29 ne parliament yini ku democracy kubanga erina parliament erina empaji satu zirina okugoberera ekisooka gye bayita legislation okuyita amateeka ekyokusatu oversight ekyokubiri oversight ekyokusatu gye bayita representation naye bw'olaba parliament eno kati abavubuka babasinga abakiise bakisinga bakyayiga era naye mu nkola yange analysis yange ndabira ddala nti nno abatambuza palamenti eno bali wansi wa bamemba ba palamenti asatu bwe batera okwogera buli ssaawa bwe batambuza ebintu era bwe bakugu abali active bali wansi wa asatu naye bali abaliyo tekiraga nti nno bamanyi kye bakola basoma era abamu bali active mu committees era legislation esinga bagikolera mu committees era abamu babeera nnyo mu constituency olina okuba nga oli active mu constituency olina okuba nga oli active mu committee olina okuba oli active ku plenary parliament eddene naye ate nga olina okuba nga ebintu ebisinga obitegeera member of parliament alina okuba nga asoma nnyo buli ssaawa alina okuba nga muyigirivu anoonyereza okola research okulabira ddala nti no buli teeka gy'oyisa oba ogisomyeko oba ogitegeera ate abamu bakola ne gye bayita benchmarking okuyiga ku nkola eziri oku mawanga malala oyinza kwogera kimuka mu sekendi ngazi ezo kubona Robert Kyagulanyi Ssentamu yabatawaanyi nnyo mu kalulu akawedde ate nga nakati yeyitekateeka okuddamu okubajjawo no tewali mutawaana nnyo Robert Kyagulanyi Bobi Wine mukwano gwange era ne famire naye ba mukwano era kye kitegeeza nti nobubanga oli ku ndowooza eri yaludda ate nange ndi ku saidi eno tekiraga nti temukwatagana tusigala nga muli ba mukwano era akyali mukwano gwange nnyo ne famire era njagala okutegeeza nti no demokrasi eriyo fe tulinga ttiimu ye aliko no nze ndi ku NRM abamu bali ku FDC nga mukwano gwange Dr. Kina Kiza Besigye oba oli ali ku General Muntu anti abali mu anti ezo ttiimu eziri ku mpiira naye kyenjagala kutegeeza nti no tukyali bamaanyi nga bwe kutegeezeza NRM ekyali ttiimu y'amaanyi nnyo kubanga mu nkola eyaffe tuliyingira wansi ku malandira amalandira gaffe ganywevu nnyo mirandira minywevu Captain Mike Mukula mirandira bikyali minywevu era tugenza nga tunyweza kale era njagala kwebaza bonna abali mu opposition fe nga bwe tuli kati twagala kusigala nga tusamba omupiira naye tuleme okuleeta okusiiga obukyayi ku bantu baffe okusiiga endowooza embi ekyatwagaliza ensi yaffe
Ngomuganda bagamba era ntera okinywa ezanyo. Sigale nga tuli omuntu omu. Okay. Kubanga Uganda ejja kusigala nga ensi yaffe nga bana Uganda fanna. Bagambe musule bulungi abakulaba ku TV ya Kabaka. Basebo ne bajja bwenna mwenna batuuliriza njagala kubeebaza television yaffe BBS Telefina. Era njagala kwebaza n'okwezaayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wonna waali. Tumwagala nnyo era nze nga mukodomu wa Buganda Muganda gamba olwanira obuko nkuko ejjembe njagala kwebaza Katikkiro wa Buganda Mwami Mayiga mukwano gwange nnyo mfanfe era njagala kwebaza bonna bonna bali ku abalaba radio ya TV yaffe mwena mwena tubaagala nnyo era njagala kwongera gamba nti no tujja kudda ate twongere okuyizagana ebigambo ebizimba eggwanga okulabira ddala nti n'ensi yaffe egenda mu maaso tusigale nga tuli kitole era njagala kwebaza ne pulezidenti asobodde okuba nga ensi agikutte bulungi n'emirembe tutambula fenna fenna tewali atasobya naye tulabire ddala nti no tuzimba eggwanga lyaffe nga tuli omuntu omu Uganda ekulakulane tusigale ne Uganda eyagaliza bana Uganda bonna n'abantu abali wabweru Katonda abeere nammwe mbeebaza mwenna era tusigale nga tuli omuntu omu. Amina ye honorable flight captain George Michael Mukula mwana njagala kwebaza akadde kootuwadde ekiro kino ntuwayamu era njagala kujjukiza tulaba eyo kaliisuliiso dina nga 23 September CBS ne BBS ku Kalanoga Resort Hotel.